Ha, mwami Kiza. Mulowooza nno ngenda kuyingira. Ate lwaki? Nze sigenda kuyingira. Amazima gennyini z'ogwange engumaze. Kati siraba ate lwaki mba nnyingira. Kati saawa yammwe bafumbo. Kutandika bulamu. Naawe tonyadde yadde ku lwendo lw'amazzi. Tofaayo. Kasajja tuba batuwadde akajuisi. Ndi fine. Nze sinnagabula nsenga nze wano. Ojja kungabula. Nja kukomawo nkyale ongabule bulungi naye kati. Nkoze bubi. Naawe. Okudda nja kuba nkomangawo okubakyalirangako. Naye saawa zino. Mutuufu siraba lwaki mba nnyingira. Kati buno obudde bwammwe bafumbo. Zino saawa zammwe. Mwina by'okumaliriza bingi. Okitegeera? Kati buli omu yeetaaga munne. Kale nja kwetegekera nkusaazi. Kale. Naye tweyanzege byonna byokoze kale mukwano okuwerekerako okukkiriza bambi n'omwerekera webale. Obwo buntu butono nnyo mbumalanga mpozi n'ekirala webale kukkiriza n'okomawo kubanga omuntu nga mwayawukana emyaka egyo gyonna emingi n'okkiriza n'okomawo kyanjawulo kaba kabonero akalaga nti gy'obadde teweewulunta. Nze mbadde sibikola ebyera. Mbadde sibikola. Ate n'ekirala omwami ono naye musajja mukwate bulungi. Oyo mukwatanga bulungi naye akimanyi kyobola ankomye. Mukwate bulungi kuba olaba naye ayeekuumye n'abeera emyaka gyonna egyo nga taleetanga mukyala mu maka muno kitegeeza naye akwagala. Nange neyanziza nnyo. Kale mwami wange bintu byadde byamangu mangu. Kitegeera omuntu omujjala omugaba bintu ebyamangu n'akulinnyira mu kigere ate kiba kirungi nnyo. Kati ffe tuli ba mikwano tukola ne bizinesi ffenna kati ate siraba lwaki mba sikubeererawo naye wonneetaagidde. Gwe mukwano omutuufu. Kituufu. Naye teyanziza mukwano. Kale mukwano. Kale njagala n'enkomawo nga mpulira atwazadde abalongo ebintu ng'ebyo. Tukyakuza ono. Isha mwana wakuzzaako yatugadde. Mama Peace omwana akuze ono. Ate n'ebbanga ddeno. Ebbanga ddeno omwana akuze yeetaaga kuzzaako. Mwana akyali muto. Omwana mukulu. Ate munneekobaanira munda. Banaye mulowooza sigenda kubasiibula. Kale mukwano. Mubeere bulungi. Beera mukyala mulungi ofumbe. Kiza oba omuwerekereko okwo. Tomperekera. Ate lwaki? Kati gana amaka mapya omukyala yeetaaga obudde bwo. Saawa zino akwetaaga. N'omwana nze wange mmanyiyo ngenda kwetambuza neetuuse ewaka. Essaawa yonna ndi wadde mba okujja. Kuba kati wano wafuuse nga waka. Nja kuba nsobola okujja n'enkyala. Mubeere bulungi. Neyanziza nnyo. Kale sebo. Naye lwakuba tusobola kulaba mu mutima gwensanyuse. Anje ekyo nkimanyi. Nkimanyi osanyuse. Naye tujja kuddamu. Kale nnyo. Batulabire. Kuma mwana munno. Enno ke kadde nzireyo ewange ndaba ekiriyo. Lula togenda. Bannange mwe kwegamba temumanyiddeeko ddala buwangwa na nnono. Omuntu wakakyala mbw'ate okyaluka kwegamba okikoze kiyita mu lujja. Bannange wano olinga omuyise obuyise wano wuwo olina okutuula wakiri n'okusula n'osula n'obuuza ku bantu bulungi. Ensonga ezandeese maze zikunyonyola kati mma nkyakola kiwa. Ate kaakati olabye nze n'ombuulira ebibyo taata wamubuuzizaako ne Nandutu tannakumanya nti gwe musika wange kubanga ekyo mbadde sikimugambanga kati alina okubaawo ne munnyonnyola nga wooli n'enkulagayo nti gwe musika wange kati ate ogenda bugenzi otyo. Naye banneesenga wekaza kati ate obusika obugabi obulala. Ate nze nabagambirawo nze omuntu ansanyusa obusika bwange gwembuwa. Kati senga Idolo tengeri gyasiibuddemu nange kangende. Wamma tugenda ate babiri wamma muganda wange. Nze sikyalina kyenkolawo. Olobina leka kuba musiru. Twajja babiri. Sinava watenga gwogenda olagawo. Kati tugende fenna. Ani? Tugende senga tuve ku buko. Lobina leka kwesiriwaza. N'ensonga eyandeeta tennaba kuggwa. Ng'oŋŋamba ku kyaluka.
Gwolwokuba tolimu wadde ensonyi toyina wadde akaswala mu bulamu bwo olemedde ku bukolwa kitodde ewuwo. Lobbi nalekera okumanyira n'okumpisaamu amaaso. Lobbi nalekera okumanyira nze ndi muntu mukulu. Lekera okumpisaayisangamu amaaso otyo. Si gonzaalaze. Okiwulira? Buli lunaku n'omanyira buli lunaku n'omanyira kyenyo. Togenda kumala gankyalula wano. Naze kukyala kulaba najja kukyala wano kulaba baana ttu. Tata tanaba nakumpa bye yansuubiza n'ebyandeeta sinaba kubimaliriza ng'ogenda onkyalula otyo. Lwaki ompisangamu amaaso Lobbina? Senga kapito yafuuka ddi kitaawo sente eno nga nzibu ate si mukoddomi wange omukaaba taata oyo ye senga utalina nsonyi wadde. Lekera Lobbina okunnengeza. Buli kyenjogera bye ebintu bya senga bye ebintu bya senga ebibyo biriwa. Nawe kola ebibyo tubirabe. Lwaki onkyalula? Kiki onkyalula nga sinatuuka kukyaluka? Omanye nkyandeeta. Nze malega sikyaluka bwentyo nga n'ekyandeeta tekiwedde. Lolata, oyina okusigala wano. Tomanya, taata ayinza naawe okuwa embuzi eyo. Mwana wange, bano abaana balina ssente, nanduutu balina ssente, kakapiito si keekaaluli. Sigala, oyinza n'okuba oli awo n'oyogera ekizibu kyo, taata n'akwata ssente n'akwongera n'ogenda n'oyongera mu bizinensi zo. Kati kiki ekikupapya? Nze ate Lolata olaba, nanduutu mu kumuzaala namulabirawo nti oyo mwana agenda kuba wa mukisa yagenda otubbulula nga famire. Nennoga ekyogero nga nyongeramu mukisa kyova olaba nti kati agaggawadde. Kati yayina otuyamba atubbulule. Kati bw'opakukapakuka bw'otyo nti ogenda olwo n'omufunamu ddi. Anti Saluni wangi kankuweeyo lindako onzunzizza okutuuka eno nti tunoonya kyenji nga manyi nti olinako emitwalo 5 ninako emitwalo gyange 3 nnyabo onsimbye 3,000. lindako emitwalo 3 gyonna nga nkuwa gyaki? Kiki kyokoze nnyo ekyamaanyi ekiri awo just okunkomera obukomozi obuviiri n'onkwatamu ne kapaafu kawa neno gw'oba olaba nti zino enviiri zonkoze naye mba ngenze mu bantu bagamba nti va mu saaluuni bannange era nze mbadde mmanyi ekyakuleese kukomola kati kwompeeredde zino 3,000 mu saaluuni eyange. Wandibadde obikolera ewuwo ye nga ate mutandise okummanyira nti Maria bwe nakola saaluuni nnazza musango abawala b'e Kampala nga mujooga 7,300 mu saaluuni eyange. Mmanyi olowooza namala kutunda kibanja kyewaffe nkole saaluuni. Ago maanyi gange saagala nabanzanyirako. Maama 3,000 siringa mmwe abamala okutuuyana n'abasajja bazibawe buwi ez'okumukeeka. Nedda nnyabo zino ssente sizikolera nze Anti Maria. Nze amaze obudde obuviiri bwo bwe bumanyuka bwonna bwonna bulinga bwoya bwa kapa bulese saaluuni yange yonna yonna edduka ng'ompa zino 3,000. Bannange gwonsasulira rent ku saaluuni yange oba gwonsasulira amasannyalaze bannaye mubeere mu kiraasi ate mwe abawala abeefuula ab'ebbeeyi watudde na butuuzi tolamuza nze nga mmanyi nti ne gwe ndiko ayina ssente sebo nsimbye 3,000 zino sizikolera mukulu sizikolera zinzirize mmanye nti nookoze loosi nze kasito nkozeeko ye by the way n'abantu kyeboogera ekintu kituufu oliko akamwa akawunya ebigambo ebikuvaamu byonna bitwabwerere kyova laba abantu wamma bakwogerako nti olina enjogera embi ne musaaluuni kyova laba musaaluuni yo tebajja lwa njogera mbi tolina mpisa Anti Maria. Kaakati nnyabo bwe obuyaye bwe mugenda muzunza mu kibuga nzonjaluukirirako wano nsobola okukuba gwe n'oddugala oba lowooza ffe twagenda okutomera ebimotoka bya oyiro tetwali bantu tokiddangamu nze toddangamu n'okuzunza obugulu bwo mu saaluuni yange tokiddamu. Nze sikola nviiri za 3,000 nakuyambira buyambi n'okujja n'ewuwo kuba nze enviiri gye nzikola wa mukyala Nanduudu naye lwakuba teyabaddeyo ne ŋŋamba kanzije ewuwo onkola enviiri naye maama olw'akamwa akabi koolina kyovala ne bakasitoma mukuba ogenda oyita bayite. Kaakati nnyabo ononsasula ssente zange oba tozinsasule ng'emitwalo 3 nkuba gyaki nnyabo sigenda zikuwa. Kaakati nnyabo nva mu maaso nga sinnakuba atomponya buwonyi kishoti kyange ekirwana saayise nakyo ezange ojja zinsasula bwe kitaba ekyo mulizunga Kampala yenna ne mumumalako mujja kuzunga byebyo bibazunza abawala abalungi n'omulaba ng'azunga eri street eno eri bwe mutyo bwe mugenda muyaaya abantu maaso ogende
Kyovera amuzunga Kampala ne mummalako. Okyazunga nnyo gwe. Ojja kutabaala ensi eno nze Aunt Maria tebanzannyirako. Mu butuufu banayise ngazo nsumbu toswala tokyaswala kati oswaza buswaza. Lobby nanvaako toddamu kumpisaamu maaso. Oyinza okweraba nga oli muwala muto nga wayagaagala wenna olinga lwera. Nyawo nange naliko bwe ntyo. Nange tondaba okukaddiwa nali mwagaagavu n'okukusinga. Otandika okummanyira nze saayisaamu ku bantu bakulu maaso. Nze malegasi kyaluka bwe ntyo nga n'ekyandeeta tekiwedde. Bizinensi yange yagwa nga ndi kuggwe nkujjanjaba obulalu. Sinnafuna sente zizizaawo. Kati taata bw'aba agenda kumpa sente nzireke bizinensi ereme kuddawo. Onondiisa gwakandabirira emirundi emeka. Kiki wali ompadde ekinkyaluso kityo? Senga sina kye nali nkuwadde. Kiki? Kati neze nakusuubiza sizirina sigale wa mukoddomi wakuwe. Zireke. Lobbi nkulidde ku sente zo. Nkulidde ku sente zo obutasiima obukuli. Byange bimeka byenkuwadde Lobbina. Ate Lobbina mu baana bonna wandibadde gwe tomunengeza otyo. Kubanga mwana gwe nakwagala. Nakwagala mu baana bamannyinaze gwe nasinga okwagala. Buli kimu ekyange nzize nkikuwa okufiira ddala nga wakatonya ku nsibe to. Nennoga eddagala ery'emikisa nennoga buli kimu n'embimalayo. Mwana gwe nga nakwagala. Naye buli sawa nonnengeza. Lobbina mu baana ba mwannyinaze gwe weka gwe nalimpadde ekiwuzi kyange. Nakuwa ekiwuzi ekyafika ku gomesi yange ng'okyali mwana muto. Buuza batowo bonna oba waliwo gwe nalimpadde ekiwuzi kyange. Kati onnangira ombuulira mbu bw'otagenda kumpa sente ze wansuubiza. Zireke. Okimanyi nti nsobola okukolimira lwezo sente. Nze tebansuubiza ne bannyima. Nze n'okuva obuwala bwange ekyo kyo nali nkyogera nze omusajja tankwana n'ansuubiza n'atampa. Era wonsuubiriza n'onnyima nga nze twawukana. Kati naawe tusobola okwawukana. Senga bwe kuba kwawukana twawukane. Nze Lola situka tuve wano. Kubanga zisine kyakkola. Lobbi nosazeewo twawukane. Oba twawukane senga oyitiridde. Osazeewo twawukane. Ate oba sikuyamba. Loletta okiwulidde bulungi. Nesenga Sirika okiwulidde bulungi nga Lobbina neegaana. Akyogedde misana nga tewali nzikiza ng'ensi yonna ewulira nti twawukanye. Lobbina twawukanye nange nkusengulukuse. Lobbina siina kye mwagaza. Okiwulira? Yiba nange singa wakyogera tonnagwa ddalo. Ne sikujjanjaba kwonoona ddagala lyange nga ndijjanjabisa ggwe omusirosiru omutooletoole. Ye ate nneemenyera ki? Teriikuddemu. Ligenda kuddamu nkulinze. Senga. Wamma Lolata. Era ebyange byonna obusika bwange mbukwasizza. Teri akubanja. Kale senga ndoza ke tugenda. Ogenze. Kale naye olugezigezi sokoleke malo gambo mwana wa mwannyinaze. Wamma Lolata. Kaakati okugenda ogenda naye onkoze otya? Ompaddeyo kaki? Senga. Ebizibu ebyandeese nga mpaala kati mba nandikuleetedde kyamazima sina kye nakuleetedde. Ate leka kubeera mu ttannyo bw'otyo. Okiwulira? Tosobola kugamba nti otambudde butambuzi otyo ng'ojja okunnoonya. Omuntu omu akyogamba nti no bw'obadde otambula mu nsawo yo taddemu za ntambula zokka. Tosobodde wadde okunteeramu emitwalo 3 nti bw'oba onnoonya waakiri ondekereyo 3. Byedda sina kye nakuleetedde era tugenze. Lobbina tugende. Tuve wano ate takuwadde obusika. Kati genda ng'oyimba ekyo. Okalaba obulogo Lobbina ojja kuloga kantu gwe. Olemesezza omwana wattu okumpa. Buzunga nkuwonye n'okuwonya obadde ondiiririra. Nyama yange nali ndiriwa kujeeriira bw'omu. Mugamba otya mwana? Sigamba. Haya. Mugamba gwe. Boy wange. Kyali kitya mwana baby yo. Gwe. Ndi bulungi. Gotya kyambadde mwana kyakabi. Oba kiva kulya mmere mwana jjajja. Kiringa mama mbinu mwana mulo. Ninayo gyemva. Nina gyemva. Mwana yambadde munga mama mbinu. Kiya walla. Azitegira. Gwe. Omanye ekiriwo. Mwana tubadde twagala kuwamu tukokyemu okitegeera. Kunjo kyache. Omuziki
kubanga kati ekiriwo tutambula tunoonya sente z'amastudio lindako kyemugamba nti okuva kulo temugendanga mu studio atolowooza twali tugezeko mastudio tubadde tubayitamu nga tubakuba bukubi kati kyetwagala tukuwaamu n'otuwayo amajja ne tugatta ne tulumba mastudio luli olunaku lwe nabasinkana mwanyimbiramu kakati muyina ekipya kyemugenda okumpa obeera mugenda kudda mbiri ebimba byammwe simanyanga enkoko nekokolima simaana ebikola bitya ebipya tulina bingi ate byokya okitegeera byokya okay musobola okuba nga muyina ebipya naye mmanyi obuzibu buli olwaleero siri mu mmudu yakunyimbiramu ekanawe nawe siri mu mmudu ge mazima njagala nziwulire ku radio saawa zino siri mu mmudu yakunyimbira bambi nina gyendaga ate nga mangu olaba mbadde ngamba ate tukokyemu akamangumangu atireka akasente kotulekamu kitegeebotuwayo kabiri tulumba amastudio mundaba wano anti era nga bwe mbagambye siri mu mmudu nina gyenva nkoye njagala genda waka mwana rasta kyabika ebyaddala mwana sekisali seke mulo talinamu mulo mwana ali bulasi sijja kulimba naye nga amazima amatuufu kikiri fiti naye amazima amatuufu mwana sekise kati bwoba mwana kale rasta asante ensongo gimanyire yasopesope kakuliremu sekise rasta we kiba kiganye kyomuyimbira kamuyingizewo kidiru kino gwe sekisemu kidiru ki kidiru ekyasopesope kale mwana sekise amazima amatuufu kati mwana onansonyiwa okusoya mwana akabuzo kano kusoyamu olinawo mwana gaye newakeeyo mwana wemukola twekubaana ewaka twekubaane byebiki jasi kale kyengezako okugamba bedi master nyokulya obiri ebiwooma obadde wamama ngaobiryako ebyo akuswazizza akuswazizza abadde abirya sebo mbadde neevaamu nembigula mbadde mmanyi nti tomufaako ayi mwana owange nyinza obutamufaako nina kamu nga kati ka kibiriiti naye nga mwebale nnyo mwebalire ddala kale mukulikeeyo twavuddeyo emikolo gyatuwuuba ne mukwano gw'omuneebaliza bambi yakuwerekeddeko nja kumwebaza omuneebaliza yeebale mwebale nnyo bambi nsiimye mbadde manyi ogenda kunnimba nze sikyalimba ate nagamba nakula ebyo nabivaako ndi kati ndi musajja mukulu kituufu nkirabye okula kati sooka ombuulire mu bbaasa wataddemu ssente mmeka mu bbaasa njagala mmanya nzitowa kyenkana ki gy'oli ebbaasa ngitaddemu emitwalo 5 5 sebo kizzo njagala mitwalo 5 gonna genataddemu webale sebo njagala olaba oteekamu emitwalo 5 ng'olwo omanyi nti nkulimba 5 sente nyingi sebo badde mayi wataddemu emitwalo nga 5 oba 7 awulo wate 8 awo obusente butono buswaza bawulira atya nti kize ataddemu obutwalo 7 mbadde mmanyi sewataddemu amaamula namulabye ng'essanyu limubuganye neyanzeege kale nnyabo kati nzikiriza byonna tonnimba ge mazima olaba tutuusa ne ku ekyo nane neewunyiza omwana ono omusaayi gusika omwana yafaanana taata wange sezaala wange kitegeeza sigenda kuddamu muyita linnya lye kati ngenda muyita muzeeyi era wekiri bakale era simanyi na linnya lye bagenda mmutuuma wabula ba yali yamwagala dde ommutuuma erinnya naye nga talabikako naye kati naye ajja kuba musanyufu wamugamba otya nti nalemerayo oba tukyetereeza naye nga omanyi ebyekivubuka omuganyinayo omwana eyo ye n'amanya mazima n'ateekateeka kikyalina erinnya lyanamutuuma n'ebisigadde mwana kalungi naye nange kanfaananamu mwana mulungi naye luli wali wakajja ntoteesa ku nsonga tetugenda kuzaala mwana omu otandise ate kiki otandise oyo mwana tannakula naawe biki byoyo natuwulira oyitako ono n'oyitako oli ono mulala ajja kusooba amazzi oli afumbe omuwala tunaluzaddeyo omuwala
Webale. Atusoke tukuze oyo. Ono wali akuze ate kye kitaliwe waka. Nawe oyo mwana acha. Kusoma biki buli kimu wekiri. Ali yenu njobadde musubira okubeera. Aliyo. Kati alabika ali eno. Mwite tugire. Enjo. Wanje. Soko je. Oba ali mukwoza. Alabika alina byakuja. Ndira mukulu w'omujjamu. Enda. Enjo. Wanje. Eno munnange ngeri lola jazze. Katuchaluke ffenna ndowooza. Mugenda amangu gano. Katugende Enjo. Nga mutulabyeko katono. Femna batukozesa. Twagala kuddayo ngende ku mulimu ebbanga libadde ddene nga sikola. Kati ate maama mumulesa parkinga. Senga yasigala. Obuzibu buzze. Ngolinga mweraliikiridde. Naye maama Rubina naawe okimanyi maama wano gw'omusobola kati muleka waaki. Maama tasoboka. Senga ajja kuterera kana manya nti siriiwo kati ebimu abikola lwakuba wendi. Ajja kuterera n'ekirala oli maama wo nagamba yigo mugumiikiriza. Bannange naye gwe ddala maama tomanyi mpisa za maama oyo tomanyi bwe yeeyisa. Maama nawe omumanyi embeera ze mutufu emundekera no mugenda kuba munkoze bubi nnyo. Maama tasoboka tabeereka naye. Naye naawe onkoze bubi mbadde mugenda naye. Senga muntu mukulu. Muli wano. Munnange oyimba muko. Omusinga kuyimba wabula okooka. Ate no munnange nyimba z'obuwangwa simbi. Olaba ne jjajja Mangalita yalinga ayimba ennyimba ezo. Singa ekitandise. Owulidde. Omanyi mukwana ekiriwo bano osanze bagenda. Nga mwangu y'okugenda mutawaana ki? Agamaliriza. Okitegedde siri mufumbo. Oli mufumbo. Nina ttano wange yalina amagya. Ayina amagya gonna mwana. Anyirira ostegera ayambala bulingi ez'akabi mwana ezisinga ku zange. Ayina mwana emmali nnyingi nnyo, ayina amayumba, ayina emmotoka asobola n'okuwa emero Benz. Ostegera ayina amagya mangi mwana bamuyita sope. Sope ayina amagya. Era kyembadde nkusaba kintu kimu mwana sekise. Just tugende mwana tulabe engeri mwana gye nsobola okukonekitingamu ne sope. Ostegera jani bwetumala okumitingamu mulabe engeri gye mugenda okukolamu twekubane wammwe ya bedroom ya ayibana za bedroom bode. Yes. Mugambye mutambula munonya Majaga Studios kyekyo. Bwekiri muno. Kakati nze mbadde ngamba lwaki tolumba oyo nyini mukwano gwo n'abakwatako n'abasponsoringa ne mugenda mu studio ne mufulumya oluyimba kuba mukwano gwo. Amazima ge gini onansonyiwa nerabidde okutegeeza. Sope amazima amatuufu mwana sekise kale ebyabalasita bino ebyokuyimba kuba music tabyagala mwana mulo. Naye wali ensonga ya bimami bimama pipidemu ekyabamami abafa ostegere. Kati kyogezaako kukola oyagala kuntunda wa sope. Njagala kuliirako Ekitegedde. Tekigenda kusoboka. Kuno kuliko abawala bangi ku KIRIBEDDA. Mbadde nteesa. Sope omufunire kwa abawala nenze saagala siri interested. Siri interested saagala. Naye mwana kisekise mwana leko mwana nawe bikibi obadde okola. Burasa tokimanyi mwana. Tolanga ovudde ku mulamu. Nedda sivudde ku mulamu kyangezako kutegeeza tano wange olaba sope ayagala nnyo bimami. Kati mbadde njiyaga studio awo tugajja faster. Ositegeera tokimanyi nti sope muzubi. Sope si zubi kuba lwansonga tebanne bamuteekamu mida ate mwalalekera okwogera ku nsonga y'okubba ositegeera si zubi sope. Olina kyeweerabidde mbuki nti kati bano bafaani baffe ono agenda omusule mu mbiza sope omalirize ng'ekyamazima ebiriyo bibi ate tufiirwe bafaani oyo n'erinnya ekikulu majja ttaano nze tombulira linnya nga tewali majja naye manya nti olina kyotta kati tugende
tulina kuyimba mwana kisekise kinsubiza ekyamajja sijja kulimba ttano wange amazima gennyini mirimu mwangu y'okugenda nga nina ekintu kyembadde mbateekerateekera anti mune mukulu Kapiito engeri gye batukozesa tuddayo ku mirimu ne maama mugenda naye oba mugenda mwemwekamweka yesenga asigala feka tugende tudde ku mirimu yasigala kale naye nkambaweeyoko ka transport nkababeeremu naye ate amukwate munegabanya gwate mujje wakapiito muddeyo ngalonsa awo obozze wakapiito omusajja eyafuna sente mulina okuddayo ne muddayo ng'engalo zijjudde ne bamanya nti bava wakapiito omugagga mukama akuwa omukisa seetaaga mukama kumpa mukisa olwedde omukisa nguyina sente zizo kale kusabira mikisa gyokka mukama batuweera omukisa mukuume bulungi era ngenda mukuuma naye bwe muba mulina ekizibu kyonna oba sente temuyina nga mufunyemuko embeera enzibu akasimu mukuba bukubi ne mujja wano wammwe temutya Kapiito sagano gaba sente bacho gaba sente ngobulaga bali bagenyi nandu tumbadde nina okubawayo akantu bagende nako sagano gaba sente atyola wazali nandu sagana